Mutuwe kaadi nga temwadde temutulaba nti tusobola okubeera ne maiti, nga mwadde mulaba Mpuuga. Kati kaadi ani agenda okugibawa? Bali mulowooza tuli basiru? Segirinya mwabagubaganira sente bwe mutyo, tanasula na mu ttaka, kati mutunulidde kaadi. Ne bannange, bano abantu oba bakulira wa? Bwavu bwe bubaluma, bwavu bwe bubaluma. Segirinya muli mu kaadi mwatudde, kakati kaadi tugiwoono, kaadi tugiwoono. Tubagamba NUP si ya famire yammwe. Abantu b'e Kawempe, Segirinya pulezidenti omuwa kaadi mwamala musaba. Mama Segirinya, Kyagulanye ne NUP okuwa mutabani wo kaadi mwamala musaba, mwamala musaba. Bino si bya famire eziikirano mwate muwoono kubanga aa ah, bombo kirati temutusiriwalirako kisusse. Bawulire, waliwo n'omuzeeyi w'obuswiriri, eh? Kakati Segirinya abadde afuna ssente mu paalamenti, abadde azifuna, mukozese ezo. Mutumanyidde kemugenze ne mutuula n'Empuuga, muli finito. Kemugenze ne mutuula n'Empuuga, kati mutandise lugero lwa kaadi ng'ate mwagenze eri ne mutuula n'Empuuga. Hey, kaadi Mpuuga abatwale mu paalamenti. Mwalabye alina amaanyi. Ife twazze ziika Segirinya, si kuziikirako famire. Twazze kuziika muna NUP munaffe keyavuddewo, mwe ne mutulaga. Kankubuuze, Kyagulanye Robert Sentamu Bobi Wine ku level ye mwabadde mwagala ng'emizindaalo mwasasudde. Mpuuga ataddewo owa MC we owa NRM, RCC wa Museveni. Mpuuga ng'ataddeyo emmere tugyesiga pulezidenti atuule ow'omulyake. Bobi Wine ayimirira ku kigambo kye. Wata small family ne bwe munadda mu mawulire ne mweyambula, si mmwe abayagaza Bobi Wine abantu ba Uganda. Mama Segirinya, naawe totutama, totutama. Tebakozesa byabufuzi. Twayagala Segirinya. Kyogamba mama Segirinya, NUP tekuyambangako, omwana we yalifuuse MP, taba kuba National Unity Platform. Temututama, muleese abawala nga mubadde temulabika mu malwaliro. Segirinya mu makooti nga tunoonya abayimirira, temulabika. Maama we yatambulanga noono, mama Ibula bwe batambulanga nga balamusirise. Sooka owulire bano abantu. Nze mundeke. Mama Segirinya, totutama. Owasazeewo muli balyake eno, musaba Museveni abayamba abalabirira abaana, ne mugamba ate babawadde sente bebawadde, ate muli mu kusaba. Bawulirize, kambateekeko. Mugamba mpu babaleetedde mu palamenti, yabawadde Mpuuga, yabafeze Mpuuga. Kaakati njakubuze. Tukomyewo nate ng'omukwano gwange na gy'oli gy'osinza okuba ng'otuwuliriza. Twebuuza ensonga lwaki abantu bano bakaanira kaadi ya NUP nga n'omugenzi tannabulira mu ttaka. Ki kye baagaza kaadi? Babagamba nti no kaadi kyekifo kyekintu ekirina obbawanguza entebe y'e Kawempe North. Bagendeko mu kibiina kya Mpuuga. Mpuuga yakola ekibiina era yamwebaziza olw'emirimu emirungi yakoze. Agende maama kibiina kya Mpuuga asabeyo kaadi, oba si ekyo agende mu NRM bamuwe kaadi yena yena ayagala okwesimbawo. Wabula togenda kubeera eyo ate otegese oteeseze mirimu gya kibiina kyaffe nga bwe kirina okuba nga kikunga n'okukola strategies zaakyo okuba nga tukuterawo sympathy. Bye mwogedde bingi, muttattanye ekitiibwa kya pulezidenti, muttattanye ekitiibwa ky'ekitebe kya National Unity Platform mu budakiika budakiika olw'ebyenfuna, kyokka ate mmwe be bamu mukayanira kaadi. Kati tukakasa tutya? Olaba mwetunze, muweddemu, mweyiyeeyiye, mwemansemanse, bakuyita kwemansa nga n'omugenzi tannabulirayo, ne mulaga nti nno buli kamu akaliwo mukaagalamu ssente n'entaana mubulwa gitunda. Kati ate musaba kaadi, ebyo byonna biraga kimululu kwagala kufuna byanfuna bye bibatta, naye tujja basaba mwekakkanyeeko. Ama oli ku UG Update Civic, osinzira okuba nga otuwuliriza. Gwe yenna ayagala otweyungako, kusaba okkirire wansi, waliwo ekigambo subscribe, kikooneko, ojja kuba osobola bulungi nnyo otweyungako ddala bulungi, ofollowinge buli kimu kye tukola. Eh, abali okumpi ne maama mumugambe yeewummuzeeko emirimu gy'ebyobufuzi oba gy'obukulembeze, si batyo bagikwasaganya. Lino ggwanga, si famire. Mbaagala nnyo mweraba.